ku PROJOURN Media TV tubebaza yonna gye musinziira okubanga mwekumidde ku mukutu. Yes, olunaku olw'enkya lwa Christmas era tubagaliza Christmas ennungi yonna gye musinziira abantu baffe abali e Dubai, Qatar, abali e Jordan, abali mu Oman. Yes, tubagala nnyo era tubagaliza Christmas ennungi. Naye waliwo story gye twabawadde eya Kadama. Kadama ono nga kigambibwa okuba nti baamuwa obutwa. Era mu video eyo mwamuwulidde ng'akaka sensi nga bwe baamuwa obutwa, nti era embeera gy'alimu baamukozeeko ne zi operation lwa butwa obwo bwe yakola ki? Bwe baamuwa. Naye olunaku olwaleero Ebipya Bizuuse kw'oyo Kadama nga kigambibwa okuba nti olunaku olwaleero lwe bamutadde okuva mu ddwaliro, bamudischarge nze oba bamusiibudde okuva mu ddwaliro. Naye Kadama ono yabadde atulimba. Kadama ono yadde atulimba ebyaddala, tebwabadde butwa. In other words, Kadama ono ye ekizibu kye yabadde nakyo kyadde kirala. Ovuki ekizibu kino, Kadama yabadde n'ekizibu ekimanyiddwa nga baadde bamukolako kye bayita appendix surgery. So si butwa mu mubiri gwe nga bwe yadde agamba mu video eyo gye twasobodde okuba nga tubawa. Era wano ngenda kuba nkulaga nga ogiraba eyo gye bayita discharge form eriko buli kyabadde kirumu ono Kadama. Era nga kigambibwa okuba nti Kadama ono bamu admittinga ono Kadama amanyiddwa nga Jamila Niko Famba, bamu admittinga nga 19 omwezi guno. Bamu admittinze ennaku nga 3 emabegako osegera. Era olunaku olwaleero bamusiibudde. Era nga kigambibwa okuba nti badokita baamukyalira nga wayiseewo ennaku nga bagezaako omukebera balabe omwana ono ali atya. Kubanga ye mu video ye agamba baamuwa butwa, naye ng'amazima matuufu kigambibwa okuba nti omwana ono Kadama ono tebaamuwa butwa, yalina kizibu kirala. Osegera. Era nga kigambibwa okuba nti Kadama ono ali ku office saa zino ye Saudi Arabia gye ba recruiting abaana. Era nga kigambibwa okuba nti essaawa yonna waba amaze okuwona obulungi ajja kugenda yeetonde eri abo abantu b'abeera nabo, kubanga ekintu kyabataddeko kinene ogamba nti baamuwa obutwa. Osegera. Era naffe tumwagaliza okuba nga asuuka bulungi, naye ng'otunuulira ku foomu eno ojja kulaba nti era ebintu ebiriko amannya ge Jamila Niko Famba, the admitted diagnosis problem biri wano nga w'obiraba ojja kuba obiyitaayitamuko, naye ng'obuzibu obumuluma tebwabadde butwa. Yabadde ne perforated appendix. So ebintu nga bino kituufu twagala nnyo oteekawo embeera okwogera ku bawalabu bano, naye tugezeeko okwogera ebintu nga biri fair ate nga bituufu, si kuwaayiriza muntu. Waliwo abawalabu atali balungi, naye ate si nti bonna, mulimu n'abatalina buzibu. So kati ate wovaayo n'omusibako ekintu nga kino nti yakuwadde obutwa ate nga bambi teyakikoze, oba otta ekifaananyi ky'Abannayuganda baffe abamu abali eyo. Baba tugamba tetusiima, kyovola nti abasinga abatulugunya. So Kadama ono ffe tusaba busabi engeri gy'agenda okuba nti anytime naawe agenda kuba atereera. So it is better asobole okuba nga yeetondera abantu bano. Owulira, kwange ekintu kyakoze si kirungi. Total and completely tosobola kusiba ku muntu nti yakuwadde obutwa, naye ng'ayina actual sense bambi teyakikoze. Kwakati ffe nga bannamawulire story yatugudde mu matu, ate ffe abawalabu tubamanyi mu butwa tebalwawo. Ne tugamba owaayi katugisaculatinge buli wamu, abantu bategee nti Kadama baamuwadde ki? Obutwa. Famire egezeeko munoonya, naye nga amazima matuufu Kadama yabadde na kirwadde kirala, ebyobutwa tebyabaddemu. Kati gwe weebuuze onaaba asobola okuddamu okukola n'eyo famire oba nedda?
Kwa katoso averi, nosiba kumuntu chinene ngecho. He? Tiyakuwade obutwa. Really? He? Gwoli mchiyumbe yoyo na joli, gwe Kadama mpulire sawa zinu. He? Bosi woyo na umusiba konti, wabana kugamba gwe kenyini. He? Ntio ya gado kuwa familia yoyo obutwa. Echintu echo chidawa, obo ulirotia, nga gwe gwe bachisibieko. He? Abala bana basinga sibangu. Na ina kuwa story, ina kulaga video, yomu, ya haba wala babasi vlomu wala. Musanyo, mumirembe, nga baka haba nukaba, nga tebaga la agende, he? Implying inti mulimu abatufu. Haba wala babamu, nga bako lila bakadama wa fezi birthday, he? Deti ya mazali wanetuka, bambi nebamu gulira keki, nebamu kulira bichi, nebamu sanyu kida, he? Abatufu jevali. Na ati na abachamba kwa lachi, jevali. Na ati omuntu wabasi mchamu, tomufula mubi. Kwa katigo webuze, onu wavamu ye nyumba ni mudamu omuntu omulala, Kadama omulala. Uluza iba genda muisabatia. Kuwaba jia kuwaba chimanyi. Jebuva nebuda, abantu beba muu. Tujali etano na Uganda, era stira inzo kusibake chintu. So na uba kutera uwe mbeda. Nuba ngukulira mbeda ambi. So bakadama ba mtetono nila ba bakadama ba lala mikisa kubeda mudembe. Kwa kati umusajja ngoyo. Omusibye kecho kuwa obutwa. Nenga ateta bukuwade. Aja kubida famili endala. Ajigambo bado chimanyi. Omukozi wange gwena je Uganda. Ya gambie ensi yonna. Ntinagezeza kumuwa obutwa. Oloza omuna Uganda aliyeyo ewoli gwe bakubidde simu bagenda muisa batya oba bagenda kifuna batya batandiko teka o gap between igwe nga bakuyitira danti oli mukozi atenga oluusi bambi bandi kufudde part of that family obeere mukwano gwawe nga mukola mwene emirimu naye olw'okubeena embeera oluusi gye tuteekawo bana abantu tubaleetera okufuuka ababi ali Saudi Arabia ono Kadama Jamira naye yagenze n'asiba ku musajja nti yagadde mu bamuwadde obutwa naye ng'alina ekirwadde kirala nnyo So, ebikolwa nga bino fe tubivumirira, kubanga kati gwe okikola oba oyonoonera abalala abagenda okujja, si gwe asooseeyo, ate si gwe asembayo. Waliwo abaana bangi abakyajja mu nsi z'Abawalabu. Kati gwe w'omwonoonera ng'osiga erinnya ebbi eri abaana Uganda, oba ensi endala bakadama ab'enjawulo, oba otta ekifaananyi kyaffe. Yes, ku PROJOURN Media TV, yuna josinzira, tugamba, likinga, commentinga, then Kadama ono yeba amusibudde, era esawa yuna agenda kuba bulungi, yetondere famire eno, kweche chintu cheyakoze, likinga, commentinga, subscribinga.